kati oli Katonda akutadde mu nsi gwe Adam muge nana kiri bw'okikwatako n'okiriya wali mu koodi y'okufa w'okikolera the code will be activated okufa tekuliiwo naye kuli muli nga bw'ogamba nti ensigo w'ogiteeka mu ttaka ejja kumera naye bwabanga togitaddeemu tekola ki etemera naye omwana w'omuntu yasemberera kiri banga bikirimu okufa nze kaŋŋende tunalaba alya kyeyakola kyonna and activated death so omwana w'omuntu yayingira ekibi by choice sigaa nti yali takimanyi nti kibi yali akimanyi ate yali akimanyi kigenda kuvaamu mu kufa naye nayingirayo kati oli bwamubuuza kamu bwamubuuza naye kikyate ky'okoze omukazi gwe wampa nesole teriiwo ok you go kulwaki okkiriza submit to sin. In other words, ensobi nyingi zetukola tuzikola nga tusazeewo side nabanayiwanokutokusona nga nkugamba sera banga deni nga babano temuli yombega oyo bamuguze alebisa sutakulinga bano kakati bebajulizi but webakolera bano webakolera emizanyo gyabwe byekyana kito muyina e national referral hospital edwaliro amalwaliro aga Uganda gawabweru the peripheral amalwaliro katugeta gini amato wegawanika wano bitulemye genda eri wano bitulemye genda Kawempe naye nga bw'ogenda e Kawempe nga emmese zirya ziri omulamu. We've lost a citizen. Wabadde agenda kubeera minister, wabadde agenda kubeera ki, wabadde agenda kubeera bishop. We've lost a citizen. Nga naye kyamuse mese kumulya. You lose a kid. The bwabanga waliwo nankane bendera okugisa wansi bwe kyandibadde. But it's tegikwatako. Kakati who is the politician of Uganda leero bo katugamenti bakyusize teeka ne bagamba Luttamaguzi agende yesimbe akyuli asobola okuvuma mawo agende yasome mwakyo abiri candidate mugu nteeka terikyuse erekto samu bode a certain unity yegenda okubanga yesalawo sigwe agenda okusalawo awookiikira bwekya mulimu gwo gwakwewandiisa olina ebisaanizo kakati fe tugenda okugaba bwe genda I think obote yali akakweta that system genda kati Rwomushana genda weesimbe kitugumu Luttamaguzi genda weesimbe Gulu municipality asobola okulumba mawo engeri gyabadde amulumba o kati Luttamaguzi constituency gyebakuwadde is Rushere kiruhura Rushere the next day nga Museveni ono gwola bakatonda yamuleta in other words you don't have leaders you have kakati let's first ask ourselves singa Museveni teyagula DP DP yandikoze singa teyagula nga babagamba